Mulimtiam, Jera, I call me Quana Jang, given as we love Lambulunji, Kasuma, my Comiona, Capiana, Vijo, Mikuano. Little Genda Queranga, by Tida Mumba, Woody, the Cocoon Bolo, a woman. Now I listened that notices and go on. Nakoza research. It asked you money to every kind of bring in a bagamba, Ralero. Very woman. Kale, nizo kutagenda nyo so deep. Nae Justin no, ntie mbole uoma nae ine usani zevi ayo. Ngabo bagama nti waliye manezu uoma, waliyo na haba sajia. Eh? Ngateba uoma. Kakati ya uje bagama nti mbole uoma. E inakubana usani zochi, waliwe usani zuri inakubana vyo. Eh? Ngawebebe dina, ofuna. E uje tujo kuteka wali tukubile sayo tugamente yukulachi, uoma. Mubango olimpia, kusabu subscribe niyo kuchano yange, tunyumire wabili, onyumire kabo nyumire bintu bitambule bulungi binyume. Mshagira mkwano. Kakati ambantu bange, abaludu nange, okubaja na tanikila chane ino mikwano, mbeba za nyo, mwebali nyo, mwebali ledala, mbagala nyo, tamuja angoko, nange sigenda kuwa basa nyusa, njakuwe nangamba kulachi, mbawa akapia bulidu naku, wa uchima impostinga bulidu naku. Kakati, mbulile kombo mbulo oza, mbole woma, chichia chijiletelo kuberange woma. Wali ya vana noga wakule michila jia wenga jiu woma. Wali ya vana noga wakule michila nga jiu woma. Ngoko tunula kowe nana amanyi legako. No uli nanga oinga wedemu amanyi, olinga afunye amanyi, uli lorea utopitegeda, uli lorea mbunyu, like wali uwe mbolo jotu nulida. No uli nanga wena otaliseno kakana. Na ye bisanyi zochi, goloza. Mbuya na ye mcomment section, oloze mbole uma. Yandibadi na bisanyi zochi, mbolo jogamba ntieye uma. Nasina kuwa notisi wangi. Golo waza muli. Mbole wame bana lisani zochi. Biebino wanuamanga. Mbole wame tisoka. Neka kasa chengamba antiecho ino kubela nga antahiride ino kubanga antahiride wali ya wami ya wali yunga temuli batahiride nze kunze temuoma evigurumi ya mwiva teyuoma munaso ni ochi ochi ogela wendyo na ye it is for your own good genda wakutahiride onfuna ah kasusu wako baka saleko obele nembolo ngeri tiki Ngomano jaji mstonse kayo vote. Eh? Esoke merenge dinge listaka au. Kuchitwe. Wabeda waka karaundi ya kabeda au. Nuka note kayo mpolo uti. Mundewe inengije mnyonyo gira. Atene ya shirala. Wabeda anga wakutahiri de. Oja kusanga. Oja na yekukura banga. Uomi wabadofu na before. Ngabuchu use. Ngomwe weyonge deko mfuna kakati njagala umwami wena aliyo ngawuli agala umwome weyagala mchala wabela ngawuli da bulikada kuyoya genda wakutahiri chachigenda kuya mbako kuya mkula chitu ngomwoma echo chisoka mbole woma ino kwanga ntahiri it's a must mbolo woma Echidala, ino kubanga nyonjo. Nga unu wabeda nga agenda kuku wa mutwe. Asoka wabeda nga ajinuna nuna. By the right part. Mikwano, unu nga wabawa kununa ambole yogulunji nyonyo. Nga tagenda kujenye nyala. Njokele mbolo yangi wabeda nyonjo. Abachala na bagamba. Muyambeka bami na bagamba bambi bababa bana bamwe. Mwabanga tabisala, muyambe kubisala. Onfuna, neno emabe gana yo vipera yo.
mugire mukyuse obujeyo mtu wo mwagalawo mtu akuteka mu sente na akuteka mu kitirimbe bwensimbi olo abakuiseko nyo omuyamba kono benako omuyamba kemanjwe yo noberanga mabiro omujayo oyira kyobako ekitsanza kyokubiri embole ewoma ino kubanga nsala ekyokubiri ino kubeeranga nkola ngenyonjo nfuna mukwano ekigenda okuyambako kubanga embole yonyonjo kwe kubeeranga obeera wakola ki wagitayirira nfuna uliweberako ekisusu ekyo kirala kitere okeeping obukyafu ate nga tetukola kite tubwetaagayo njagala wembeere wakugwa walaike wemba wakuwa kitwe nkuwe ziri mbere nga ngununanuuna omusekuzo ogwo nga ngenda ogununa nga sigenda gwenyinyala ekyokusatu bana ebulwenjolozaako mpulira mpulira ebintu bintambula embolo nga yawoomye embolo ewooma ekyokusatu erina okuba nakyo erina okuba nga teyeewetambuweti ngeri bweti buli embolo olwebeera nga yeewetamuko bweti oba tolina bwogenda kugenda okwonekwone ku kisenge kino okwone ku kisenge kyeno oba ogenda kuba ngenda basikuwulira nze nga nze njagala ekintu nga kiri bwe kiti nga disiti kiyimiridde bulungi nfuna ebula ewooma erina okuba nga ngeri fiiti bulungi naawe okitegeera mukwano nga wekubeera kugenda oba muli mukabuzi oba muno omusituddeko mu bbanga oba munna akutamye kyonna kyekiri nga atlist osobola okugenda n'ogendako ku kisenge kyeno yonna goolo nobeera ngaokolaki ng'oziteeba bulungi naye gwe buli lwonaabeeraawo ngeyo eri bweti funa akadagala weetereze nawe wayo obulemedi obuyambako okubeera nga ebadde yeewese egendeeterera jigire nwa akadagala ako kenakulagirira teekamu akatungulu akatangawuuzi kagaliki nga bwe nabikulagirira mukwano obeere ng'obinywa ate laba vidiyo eyo ngamba mpereza message ku WhatsApp namba yange nze nja kubeera nkuyambako okubeera nkukola ki nga nkulagirira nga nkweza linki enkugambe vidiyo eyo genda kuba nkukola ki ngekuyamba obeere omusajja oli gwe baalagira atuukiridde ng'embolo yo nnungi ng'omwana agitunulako n'awulira nga awoomerwa waliyo abasajja nga balina ebibolo ebitawooma si mubi munaasonyiwa naye gye bali nga tebawooma okitegeera naye kasita otereza ebintu bino ngenda okugamba embolo ewooma byebeera nabyo bukimu kijja kudda mu nteeko kambabuulire ebirala naaga nabiwandiise wonna wano embolo ewooma ekirala terina kubeera nga nsongovu nnyo ate erina kuba nnyimpi nnyo erina kubeera nga sayizi yaayo ya medium size okitegeera nga si mpanvu ate nga si nnyimpi wabula ng'eri awo ng'omwana ne bw'ogumusonseka n'oguteeka eri ewasemba nga tagenda kuwulira bulumi abamu mugitusonseka ne tufuna obulumi mu ndira mikwano nedda bw'oyagala mpomerwa omukira gumpe mu ngeri ennungi ng'ogenda kuteekayo bulungi nnyo bw'oti ntandika okubeera nga nkola ki nga nnyumirwa ebintu si byakumbowa nfuna mukwano guteekeyo bulungi bw'oti bwobeera nga obukolo gwo gunene nnyo ate nga gusongovu nnyo beera ng'omanyi ogukozesa nga toteekayo gwonna oteekayo kitwempula nomala n'obuleeta paka wakati nfuna then nobeera nkola ki ng'ogenda mpolampola naye bwebeera nga embolo yo mpanvu nnyo ate nga nsongovu nnungi n'ogiteekayo butesi bwoti munno mu kifo ky'okunyumirwa ajja kufunamu bizibu birala embolo ewooma ekirala erina okubeera ng'eyima ekyo mukiwulidde bulungi bw'obeera nga toyima ng'olyeyo olina obuzibu gw'ogugwa gwagwa buti nze twosobola kibayi muli eyaba muneepikira naye nze webeera ng'eyo yagwa bweti ng'ereberawo eti siyinza kuwaako siyinza kuwa ku yange ng'eyo erebera bweti nedda mukwano oba olina okubeerako nekyokola nobeera nkukola ki ng'embola yebeera etereera nebeera ng'eri sitwaiti bulungi
Mbuli embole webe nanga teima. Mkwano vera ugena tumalawa. Katoba ugena kulashi. Mbuli kato nakuba kachaba. Atina kachaba liketa ganga. Mbuli atu liste ina mkuchi. Kumanyi. Eyo uluwebe nanga ulikade liweti. Mbuli kena kufo lisingu. Ndache ngamba. Nchilale tisanyizo. Embole webange oma. Ngeoma ziri embolo zibagamba zibala gile zuoma. Eino kubera nga nini yo. Asolo kutuwa laundi nga nia. Ulikazanyo. Utuwale soka. Utuwale yokubili. Utuwale yokusatu. Utuwale yokuna. Echigeno kuya mbake chochikwe. Kubera nga embolo yo eima mangu. Chitegera nga. Togenda kubera wakunu nyanyo nyonyo nyonyo nyonyo. Umutu mkwata kukatini buwati. Na belanga mutaka kulachi, asituka, notuwala kasoka, mno na belanga kuisake mkumbi, ateno daono ima, no mzina. Na belanga kuisake mkumbi, akuwa kubidi, no ima, no damu no mzina. Umfuna, chibachi genda mune, tuwa wagaza mna genda kuyanga kulachi, nganyumirwe bitu wino. So, chomishiteke kwenye sila. Mbwela ngolie yu, mbolo newebe langa nene weti, newebe langa nsongo, newebe langa taidi. Na yengo kubamu kamuno uga wali, toma. Toma mabotu buwa. Kubanga ate inzo kubanga umaze. Nenga ateze sina mala. Mfuna, ate inga chine chitu na wanga machibachaba bili. Mbobanga umaze nange fukula benga mala. Imi tupena mekumbo uwa. Otherwise njia kufuna yungu mulala. Ajintu useko sija kudawo. Nini yo? Nani niwe mbole, haba ino kubanga manyo konkona. Obadochi manyi nti ingatuna waku ingi na manu ino jikonkona. Noletechi tuenomenanga konkona kuhote. Imane soka ne kufiri inga, ne toba. Buwe toba nore oko kola, chinore oko teka yo. Udido uomi. Mpuna mkwa noti. Uwe mbolo, tomalaga jingiza msao. Muno soko mkonko ne. Amanyenti. Mkwano wanga akomye uo. Akuguli le. Aba wagiziba wage. Bebali waze mfuri. Ntikuoteka yogote. Zosi genda kubela kuno. Ewe ilunga wezi kunyonyoge la woteka. Wezi kueweta. Na bagamba bakazi musike mfuri. Bobo ya galo uo mbebo mchila. Sisike. Toina choge na kubawa kongo zisise. Zisike. Munu wabayi ingida. Zibene nga zikula chinga zimu nyonyo gira. Ene wachukule telo kumara. Umanyinga muna inenge ja kukade mtu geza kustamia konga na yozi lewa na zozi li kusaidi ziwaga. Bozi leta mazi bozi masula. Awa yondange. Andawa kwezi nakuna. Simanyi ya kuleta. Simanyi ya kuleta nyeza sija kwa wako ugera kukubanga kunyumira. Kunyuma. Kunyuma, kunyuma, kunyuma. Mujibate mchimanyi iti mbole ya mwuma ilisha na hini ukubange huguma. Mwuma zati ya mwanazini ukubanga huguma. Na hini zamu ni kwane mbolo. Hini ukubange huguma mwuma. Tukena kune kamu chencho chinyogoga. Mwambale boxers. Mwambale buno mpale buno wedda ni kwane. Mwambale boxers. Nga mutakabela mune etaya nafuna kabugu mungu. Oshitegera mkwano. Nobela nga wikade. Mula bidida kurungi na bamu yonjo. Ogeno mso nseka wati nga abuguma. Wabuguma nange mbuguma. Botubuguma amazi gajja. Fembi netusele la netuwezi na netuwe nyumirwa yuntu ne. Mba mwinache mwinzemu. I'm glad. Mbaga anyo mikwano jange. Mbaganya mpaki dokufena tandika chane eno mwe musinga. Mwe musinga babele deo Kasuma. Ababa video zange. Neno kane mugeze uko kujiba. Mundala wechile haba tukako. Mbaganyo mikwano. Haba chiala mwami wabena nga ine mbole nga nunji. Nga kuzina nunji. Sikina. Sikina. Emi tuinyume. Nao mwami wabena nga onteka mwe mbole yu mikwano. Umami ya oma ino kusiki na.
Mwina okuteekayo naye bw'osikinamu. Nabayigiriza okusikina, sigenda kusikinamu eno newe mumpa ssente. Nakuyigiriza okusikina. Bobanga embola ogiteekayo munda, sikina. Amagulu gano olina okuba ng'omanyi okugakozesa obugole obugere obwo obusooka n'obusimba bw'oti n'osinziira ggolo n'oteeba. Okitegeera mukwano, mbaagala nnyo nsibe bina kye muyinza mu mikwano gyange, bigwa byokye gyange mukimanyi. Mbaagala nnyo mubeere bulungi, mweraba nja kulamuka n'abakaddako abapya mu subscribing, abakadde mu commenting, mwenna abapya n'abakadde mwenna mikwano mu commenting mu Luganda. Nja kulamuka n'abakaddako mubeere bulungi. Peace, magalanyo, same old movie. Hey.